Abatuuze b'ekinuuka mu disitulikiti y'eryantonde basigadde beemagaza oluvannyuma lw'enkuba okusanyawo ebintu byabwe omuli ebirime n'amayumba. Basabye gavumenti ebayambe bafunire ku byokulya ssaako n'ensigo basobole okuddamu okusimba. Neeyonoona ebintu byonna byonna eby'omu nnyumba eby'edduuka bye twabadde tunda nga twabusudde sigala byonna byonna ebyo amabaati ogalaba gigali nakuba ennyumba y'ebbaati kumpi egwe neesula ebitooke muwogo amayumba agabalala gagenze nze yange yavuddeko seedi yokka neyawano tiyagenze naye okusinzira lunasimba emiti emingi naye ne mmanga eyo mu kibanja ekyange muwogo tuwasigadde amatooke tegasigama. Ereka buri kirime kyonna kyonna kiri wansi kabere muwogo omuto n'omukuru yena tiyasigadde waguru ensuku era okirabaradanta abantu bagenda okuba n'enjara. Ssentebe okuli ow'ekyalo Mugabi lwa Mulinda ne ssentebe wa disitulikiti y'eryantonde Frederick Muhanji babitaddemu engatto ne bagenda ku kyalo kino okusaasira ku batuuze abakoseddwa. Ebitundu ebisinze okukosebwa kuliko Kinuuka, Makondo, Muzaire NB n'ebirala. Waliwo ne Namukadde asimattuse okufiira mu nnyumba ng'ono atabukidde abaana be yazaala obutamufaako n'okumwagaliza okufa beddiza ebyobugagga bye nga n'ekyokulya bakimuwera ku ssaaniiko ng'embwa. Bangolole. Batwala ebyobugagga. Ndi ali bwati bateke. Alina abaana tebamufaako. Ssentebe Fred Muhanji asabye abatuuze okusimba emiti okusobola okutaasa ku kibuyaga. Emiti terimu omuyaga gubeire muguru mwingi ogwizire nteera ekyalo kyaitu kya Makondo. Ebyokulya nk'oku baabagambire ebyokulya byona biri ahansi muhogo ebitooke n'endiijo emiti ey'omwishwa nayo eriyo yakuba eriyo obuhangwa bw'itaka. Nkubira omulanga gavumenti nga nsaba obuyambi. Waligo Sadat yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV1.